muri ku lifestyle nsubira muri burungi mugiye baragiye mukora ah mukura bayike dwanga Crystal Panda Crystal Panda no avudeyo ni ibaza ushiba karungi urakola bo ya choino manya je yamuwa okusinza Crystal Panda agama nti obulambwe mbutufu bwali yali muyimbi wa bulijjo kuba yasoka kuyimba kayimba walo kwali kwenda Kampala Tacoma sagala kayimba kuba mujja kuntabukira yakayimba ne winne ne munujoba Kampala Tacoma kunze bannaki ni yala tegeza nti Kampala Tacoma era Tacoma kati gwe gwa manjo no gatako kati omukulu ono nga jafumi akayimba kicho ino manya Choino manya ako yasoka nakola singo yako ngali yeka nekata tunda nyo oruva nyuma na Jack Bar remix yatufukire kizibu edukubye ko video na era yomu ku bantu abannumye nti oluimba lugenzo okugwa ako ngatalufunye mu sente singa akayimba kano kafuluma bulungi nnyo nga covid tanaba kunoga muganda wange singa Crystal Panda yomu ku bakabya bakola ki abaliwo Crystal Panda agamba nti yebaza Ashiba oloko kirizo okumwa kolabe eyo kubanga kolabo eya mutunda kubanga yasoka nasaba kolabe eyo najisaba sindi ko sindi ndigotoli kirasi zange sijja jikuwa nonya kolabo ojija kuyugenda ewa mwana mwala Shiba Shiba nakiriza okola kolabo nefuka hit isasanye gwanga lyonna ngabwamu yebadenge gunda omuziki neye bazanyo Shiba oloko mukiririza eranga matsingati yali Shiba obo sanga singa cha strugglinga Onurai tumanyi denyo mkola tennis show yoko NTV mkubela MC kumikolo no kuteka upate wabana. Na hika duwetu ogerida. Iyo mku wa imbi abamanya abogeru wako. Abali mkutrendinga. Alinaka oyamalo kuba wakachicho ino manya. Najia wakuba tune mpia. Ebitu mabayaye. Nebitu fukile chizibu. Okuja kateke ya imbi saa kategede. Naka tulimu stroke. Akoko kaganyi mnatusonyu wa muko. No nyeoko tune ndereso kujeso nyuate. Wachi wapapi ukuza kubimbo kunyimbe zebili. Wandi se nyimbazo ne soka trendinga nezitambula kumale kisera kubazi bade zicha hitting mpaka next year so kukwata te chicho ino manya hit I know jik, no ne ebiru mabayai I know tusula ko tulimu struggle gundi omukulu Crystal Panda watu gizem Crystal kino kya mongera hype kya mongera linya akayimba kashiba ko ka mutunda nnyo mubavubuka mubakuru Buli wamu akaimba kamanyi nyo. Tosobola kumala sawa nga toyinda kaimba kachicho ino manya ku radio. Kizibu okusanga simu y'omuntu nga temuli mu luyimbo olwo. Kizibu okusanga playlist nga temuli mu luyimbo olwo. Kwegamba ennyimba za Crystal ze zimu ku nyimba zotosobola kumala ku sawa nga toziwuliddeko. Either ku radio station oba ku memory card y'omuntu oba ku ringtone oba anywhere. So kirungi okumanya omuntu yakuleeta webale kwebaza Shiba ne Shiba. Bodilu na basigade mwe balikwenda bantu barungi ade mwana mulenzi ono ne mumuwo mukisa nasolo kola alina hitting alina avayo era singa music wali singa yomu kubali ku billboard zegwanga singa buli kipande buli show olabako omukulu Crystal Panda era muzenga mulaba ku club beats ine wasigade nga jaji kuba kibachu nnyo abana nga bato balone mbawa ku chances ne bafuka abenja olo nze wasemane mwe balenyo kwanga mtu kobera